Mu nsalo y'abalamuzi bano abakulemberwamu omulamuzi Frederick Egona Ntende bagamba nti obutundu bw'etteeka ekika kino tebugyayo musango omuntu gw'abakoze gwa simba ogulina okusinziirwako okumutwala mu kkooti. Abalamuzi bagamba nti obutundutundu bw'etteeka lino bubadde bumalako abantu eddembe lyabwe kyokka ng'ate si bulambulukufu bulungi. Kkooti bw'etekkiriziganyizza n'abatwala okwemulugunya mu kkooti aba Human Rights Awareness and Promotion Forum nga ne bwekityo tewali nsonga lwakisaboleza wa gavumenti agenda maaso n'okutaatira etteeka nga lino eremesa abantu okutambula nga bwe baagala mu ggwanga. Bakinoganyiza ng'eddembe ly'obuntu abantu beetabawe ba gavumenti oba ssemateeka nga n'olwekyo buli muntu asaana okuliwa ekitiibwa. Etteeka eriggyiddwa liri eribadde livunaana omuntu asangiddwa ng'atayaayiza mu kifo kakibe kizimbe mu kkubo oba awantu wonna kyokka nga tasobola kwenyonyolako bulungi ekiwa poliisi ekyanya okumukwata ne muvunaana. Abadde asingisibwa omusango guno abadde alina okusibwa wakati w'emyezi 6-13 oba okusasula engassi. Dr. Adrian Juku nga yakulemwa abatwala omusango guno mu kkooti azze akyogera lunye ng'emisango egirimu okukwata abantu olw'okutayaaya oba obwa kirereese bwe gyateekebwa abafuzi b'amatwale okunyigiriza abanaku. Bw'atyo asabye Paalamenti esukire mu bwangu ejje mu ssemateeka obuteekateeka obwateekebwa abafuzi b'amatwale kubanga Uganda kati yasajjakula oluvannyuma lw'okufuna obwetwaze. Ono awadde ne poliisi amagezi okutaddamu okukozesa tteeka lino okukwata abantu nge balanga okumala gatayaaya. Era tusaba poliisi nayo erekerawo. Toyinza kukwata muntu obudde buno bakesisi, toyinza kukwata muntu obudde buno kino kirereese. Omusanze atambula, muntu atunda binyeebwa ku kkubo, omuntu akola kino omukwata n'omutwala buno kirereese. Etteeka eryo kkooti egambye nti nno tulimenya ssemateeka n'olwekyo livuddewo. Kati etteeka lyalisosola omuntu wa bulijjo, omuntu atevuga, omuntu atagenda Serena, jukira Serena tebagendayo, bagendeyo Katanga, Bwaise gye bakola ebikwekweto bino. Kyokka engeri etteeka gye litakola nga lidda mabega. Aba abaakwatibwa n'asimbibwa mu kkooti n'abasalira ebibonerezo balina okubimalako.